rivers of fire that I failed others to cross. You made me walk through. You are the unfailing God. Ngabyo nebyange byesibye nga n'emikwano gyadduka luli. Nasigaza kimu kuyita Katonda. Embeera ng'ekaye nnyo nga nakuzala teneweredwa. Wesanga oyita omu Mukama Katonda yamba. Ne Yobu bwe yali ng'emberekaye nnyo yasigaza kimu yayita Katonda taasa. Unfailing God, deserving God, my loving God, to you all things are possible. Amina. Yebangange ntino mpise. Tene nako zono ndirudawo. Ee, ono sonwa Mr. Dino kubanga mbadde sichajja ku campus. Na ye mbadde ndi ku kusala n'okusiiba. Mbadde ku church. Na nagenda kwebaza Katonda. Wanje. Ndamu yoyo kede mpire? Ennaku zino mbadde sikyaliwo nga natambulamuko nga ndi ku chachi nga nagenda kwebaza Mutonzi. Ate bikyali bizibu. Nagenda just kumwebaza. Alina ekyamagero mu bulamu bwange kye yankolera. Nga bwe simwebaza mba mulyaza amaanyi. Nzibwa tumanyi ogenda kungamba nti leero mba twali mu bbaale jjinja ne tubeera ne tulwayo. Nedda. Nava ku bbaala, nava ku mwenge, siina kye nkyakozesa. Ndi mwana wa Yesu. Era munnange nakyuka. Ngenda tutandika n'okwetonda olw'emize emibi gye nalinga nkola. Nakumanyiira nnyo Mr. Dean. Nakumanyiira nnyo naye nsaba ofune ekyo omutima gwo omusonyiwe nti bwali busiru sobola okuyita ettamiiro oba depression eyankozesanga ebyo ebintu bye nnakola naye nkusaba onsonyiwe. Nze sirina buzibu. Ekitaawo jjo twabaddemu naye awo ne tunyumyako. Maama waali akwenyumirizaamu nnyo. I'm just praying. Oleme kumusuula. Yeah, bulijjo kye banjagalamu. Katonda yagenda okulaba ng'akirabika nate nabula. Naddamu essaala za maama. Ne waliwo embeera yali enkijjanya mu bulamu bwange neeyawona. Nawona kati ndi bulungi, nasalawo kudda eri Katonda, nziriremu bazadde bange era ngenda neetondera buli muntu gwe nali mwazza. Katonda wa amaanyi. Yes, era nkusuubiza ngenda kuba muyizi mulungi. Ndowooza grade zange wezitunulamu ng'emabega gye mbadde nsoma. Mbadde nkola bulungi so ngenda kugattako empisa ennungi. Ya, nkusuubiza okubeera omuyizi mulungi agenda okuweesa yunivasite n'ekitiibwa. Kati osula wa? Nkyasulayo mu apartment daddy gye yatupangisiza. Ya, naye kye nkusuubiza nti teri kigenda mu maaso kiti. Mbaddemu n'ennyonta nga njagala kunywayo mu bbiya nga busatu. Tosobola kugenda n'ondeeterayokko n'ennywako. Omwenge tegukkirizibwa. Omwenge ne Bible eguvumirira. Doto, ni kiki? Kisufu kiri nti mbaddeko ewa ddiini ne mujjamu ku nsonga zange. Tegeera.
Oli omu kwa abo abayi njiao ni mga mgira kwa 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 I'm going to go to the hospital. Bwe mtu wewe kubadde kunkola kati nga Mr. Dean kumanya ngo omuntu kutwino okulabirako buli muyizi gwalina okwebuzaako kubyamu akafaana nyingi onywedde omwingi omwana n'akeera ano ng'otamidde kimanyi nti bayinza nokukwata ne bakuteeka ku social media nonziwe gwonyunga mbono kakureti kamu oba otandika butanzi era kati obwongo bulijja bugamba kati woosola naye chupa zezikwetoolo dda nabivaako nabivaako. Yes. Okay, well, let me believe you. Yeah. Kangu kirizi, Alba. Yes. But your papa siya virango jimani. Jimani. Bazadebo, mamego yali wano, yakavya no mukavira mofisi ya. Ewe, yonan na ye ninyo zeri wa mkama. Na ye ninyo. Na ye, mkusu uvizanti, yenda kuwe romu yezoyo, guwe nyumilizamu. Era nsabu usu ngebe na vienzize nikola. Yes. If you get it, yes. They're going to have action here. Better with the wind. What time is you attending the classes? Yes, there are in some lecturers at the campus. Oh, that's good. Right. You end up following up in the lecturers in that. In the show, I'm going to tell you that I'm going to learn some. Please. Those news are good. This game and the canoe here. Wow, what is it? Thank you. Sit in the lecture room and eat. Alright. Thank you. And a chitofu. Over. No, go manja. It is okay. Nenda kumanya tisaje. Eyo million ya mwenye ya mwenye ya mwenye ya mwenye ya mwenye. Mstake. Tofai. Wajwa kendo kwata. Na yetu suvi zento uloji kwata chibachi wende. Doto ni chibachi wende. Mwenkulabi kilo kubanga nefu ya mchitingi mbazi. I'm going to go to the house. No kwali bikafuta na abafaji kijako kyo yumkazi za yimuga tuko cha kusatu. Ye bitabula nya abantu. Shitege. Kati nzikiza mu family union yange emu the relation. Amen it's that it consider the entity. Shitege. Bayi da wabaza. Nya zikwata mungu maze kunsa. Okay, fine. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Human resource. You are the unfailing God. Ngavyo nebyange byesigye. Ngane mikwano jaduka luli. Nasigaza kimu. Kuita Katonda. Kuna chiwano. Jeje. Who are you? I'm fine, how are you? Okay. Well, I'm be shocked. Kukula chiwano. What is a university? What man? Such a thing. You can almost go to what you say? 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 What you Alba wali lwa kuwanga umayi St. Lawrence nene ate kati mingi yelo we abana banji mwana kwe kati tusobo la kula wa mtu oliyoti ya very fine so he si wala I long time mwana kwe I know mwini mtu ya mwana kwe something happened that's very good word bintu vya wangu wa mkwe nga rush to address Alba aga ya lide jagala Agena tigari ya mwana ngaliza musa mwagalikuwa What? By mistake, si gama jayari sura Nyinga umanyi wataba mkrama wawawala Katibali mbiju ya weyo, ngeisawe mkwa kumbe itagalarisa mwaka mwaka nabali yao Katinga umumari stigma Nga tudaye waka ya kaba kusumiru mga matudaye waka Kuchwa daye waka nensibi ya yeka mchisenge Nagendo ukuli umanyi rumi ya fe, eina umuri yangu ukuruma Alba state jali mukati ya
yava mu state ya depression kati nti ya yaguma ajivamu weekend na abidamu kati ola be chichimbe cha mtoka ku university abano kulabita gala cha mukanganyo of course cho chali chini chali cha mtu nga chitegere kana ate extent yo kwagala okwetta chitegere si cha mweta sola chimu na ye ya yogira na ye ate na ufageza ko contact na tatu kufunda kino whatsapp No, nali siriwo natambula mwe mabegao na Mr. Katabazi na muweleza message. Oh, really? Ya, na muweleza email na mugamba ngenda kuva huko for a certain period na ye njia kuwa nkomao. Kati ate ngenda ukuda, engeri jendi mwaka kwa mwaka kusemba ye. Yeah. So kati mbade fixed. Isongarwachi mbade sitela bakebeda huko. Mwana nge dadi kwa ya tugambo, manina kuzina ine vimu wa uwasondo zati ya chua time. Ate nebyali huo, uwele abidae. Kwa hivyo wazo mifuka binji ni wera bide chokolati ya kugamba. Kama wangi. Nishitufu kugamba. Mbela yonanga mwita ambute. Sina waleza kiyokirea na ye. Nzebo mba mganyo kukiriza. Ama zima ganyo ngabo yari. Oyo. Anodi. Nzebo lichimo kutuoka wano. Wabasa ze wagende mkoti nesonga, sina mtawala. Kuwanga ze chimba de manyi, eleche ni kakasa, iba de video. Hei, Uncle Richard. Ensonga zinuweze na kutasa. Ngabakuyo dempale uzundu bakutuwa lida mbanga. Yes, sir. Ibe interview wabijele vila muda chika. Sibiela vila, sir. Ujuki akafuya kari mwofisi yangi, na bakubi vama nyako. Mr. Dean, kaji kula vunji. Atofu note ya video. Note di indaga hako. Autunu mwana ano liyajia jikulubusa. Mofisi ya. Mumafuna nobude notula na hapa chala yu. Mumufuka na hakana. Mune musala unu mbimaliliza. Ebi ndibi alibitambu temi tele na kwejito. Cheo Mr. Dean, na ye. Ensonga ya hangi. Ya ya kuja mofisi. Irango busungu nange mulina swaki de roza chechimu nga chiyogirako abaliwo ne baskata boga banga bakuru bano betonze ngabakirize nsobi yabo basonyiwe nsobi so babantu mukuru dini ne roza anti bakole ekintu ekituufu ekiva ku ntobo ya mitima yabo na yi ne unya de chikamda chiko babtemya wali so nga iso banda ngabadda ne solution ifana abwe Chitugende mkoti, ebimbele, nga ano diya jikule mbete. Na yugira na hawa, na yukutegeze chikachama mbili nga na wopi. Mkujimanyi bulunji na webi ntubabi panga kupanzi. Nga chitegeza mungiri yu kubimala, bina kumanyi kwanga vanta mbali na mtu kwa baba kwa senso nyo. Ela nga chiba kulele ringa chituli yyo, alba sule chiku kule yunga mwuri yu mkukuta. Kati mwabi maliriza atebi ya kukwa tesima itebi ya kukwa kati nangizimini wembi yingiridamu omu numulizi anu di agenda yongira chida yongira chida yongira chidi mbubo viva anu mkolebe ti ya roze butu tukolebi ndu university anu diza ne umisa ni ya kulinga kwa lugozi nze ndimu maliridu ila ndimu mativu kati wali wano kukampas wali kukampas ila lini kwa anu jene mani uchiribu No, Bakebera Alba, ngaragati nyali negative. Nyali negative. Wallahi simanyi kwesha Alba. Ekintu ekyo sakitegeera nga nze. Naye results ngaragati nyali negative. Was the doctor genuine? So definitely. Era yasanyuka nnyo n'alokoka mu mutima. You mean she believed in kati ya Ali negative? Yes, kuba takyamira ddagala tutenga weeks bbiri. Takyamira ddagala? Chitoyino manyatuli mbuzibu kwa ama nyatunza muna itachangu niwe mugamba kwa mshitekele
Beni kati bisubu wa amanyi. Yeah, I don't know. Kwa jidagala tachari mine, I'm worried. Abantu babera mabo tebamanyi mbera ye. Alba ye tago kutuza nungunyone jimpecho chivachiche. Kacho umanya kati. Echiri wo chizibu cha amanyi. Kuwanga bwabanga yavudde ku ddagala. Yeah. Kitegeeza mu kaseera katono CD4 zigenda kukka. CD4 we zinakka agenda kuwikininga. Obulwadde bugenda mukubawo. Ate akawuka kakomawo kakomawo nga kaamaanyi. Simanyi lwaki yawulisibwa okutuuka awo. Kyolina okumanya bino ebintu nga sigala omwenge yabivaako, simanya bikuba, balina ebintu bye baali bakosa yabivaako. Other one is good. Nadda eri omukama. Ekyo kiba kirungi kusaidie kuba kimuyambako. Naye ekkirizagaana. Luli ate ndowooza n'okukebera. Okukeberwa n'avaayo ng'ali negative. Ekyokuba nti emabega wano yali amaze okuteerera ng'apiikinze, ng'eddagala lyalikozesa bulungi. So kitegeeza akawuka kaali wiiki. Ya ne kanyigira mu bonzi kaba keekweze kaba tekakyalabika wano kumpi. Bwe basobola okukadetekitingira amangu. So kati ovulaba nti kisoboka okuba nga mu ddwaliro liza kusaavaayo bwezityo. Naye kati obuzibu bwe tuyina. Alba yeetaaga. Yeetaaga nnyo abantu okwogera nabo, neetaaga okwogerako nabo. Kati gwe engeri gy'oli kansala wo ate bingi gy'akuwuliriza. Arono, simanyi naye nandibadde nfuna appointment naye infact kitudde. Naye nfuna ng'oba onaamufuna. Nange nagezaako. Wawe tulaga si birungi. Kitegeera kati nze kwekinnyonnyodde mmanyi. Ate era nange kennyini nkimanyi nti siriimu tawona. Kati gwe ogamba otya nti bakukebedde. Kisobokera ddala kubanga ajjukira yali apiikinze ng'eddagala alikozesa bulungi ng'ali mu siteeti nnungi alya bulungi eddagala alikozesa bulungi kati akawuka kageetinga dormant ne kabula ate engeri gy'abadde alimiridde ebbanga eriwera so kati kyobula nti waliwo n'abantu abamu abalina biliifu nti omuntu amirira ebbanga eddagala abeera mbu tasobola kusiiga bulwadde so kati waliwo abalina biliifu naye ekyembi kati Alba yavudde ku ddagala. Tuyina kulwana dde ku ddagala. Alono Mr. Katabazi ngenda mukubirako. Kyetaagisa ateekewo embeera ey'amaanyi ku mwana oyo. Bw'aba tasobola eddadi kwata nsobola okuddayo ewaka ne njogera naye. Okay, kale mbadde ngenda waneeno okulabako nti naye oba omundabiddeko. Nyamba omugambe nti nange wendi wano eno nandisabye okwogerako naye. Kale bambi naye amuhate kulaba. Kale bambi olunaku olulungi. Kati era nawe ogenda kusaba bakuliyirire. Ebintu bino birina okugwera mu layiti. Wabirewo n'okuwandiika. Akakawola kazi ni kakabile mu ofisi yanga muze katanga kasambe no kasambe. Engeri gibayinona mu erinnya lyo n'amaziga ge bakabira mu ofisi yanga n'oyo omukyalo oyo naye bakuliyirira. Damage gye bakoze ku linnya lyo okimanyi baba ndi bagenda kukoma. Oba tukimanyi. Bino mukyalo ekyo. Naye erinnya lyange terikomye kwonooneka kwa university. Ne ku kyalo yonna ekintu kyayonooneka. Neewuunya bankubira essimu mikwano gyange ku kyalo ne baŋŋamba mukulu Richard Kiwaji waliwo wano abakungu abazze bali kusaba ku kibanja kyewamwe nti batunda ove muntu ate z'olimu n'entawana gy'olimu. Ne mbabuuza kiki nti maama we ali wano akaaba era ali mu kusala ku ttaka atundeko ajja kujja mu buzibu. Nava wano ne ŋŋenda ensimbi. Okutuuka ewa mukadde omunnyonnyola omugaba bino byesonyiwe ensonga ze njja zeemalira. Rivers of fire that I failed others to cross. You made me walk through. You are the unfailing God. Ngabyo nebyange byesigye. Ngane mikwano jaduka luli. Nasigaze kimu kuyita Katonda. Embera ngikaye nnyo nga nakuzala tenewereddwa we
sango yitomo Mukama Katonda yamba neyobuwe yali Ngembele kayenyo Yesigeza chimu Yaita Katonda tasa